Buterevu mukwano okusenga biro twendagala kuolinga bulijjo terabira okusubscribinga oberenga tosubwa ebintu ebirala ebirungi bikyajja nyongero bebaza abatwegasseeko nti mwebale nnyo temujjangooko. Kaakati mikwano gyange leero tugenda kwogera ku ggwe ate era ottawaanyizibwa kasikonda. Bw'oba oliyo ng'olina kasikonda kusaba funa akatebe obeerenga owuliriza ensonga zino. Bw'oba ng'otera okusumbuyizibwa kasikonda, ebiseera ebimu bw'abanga kasikonda oyo muloge omanyi tewali bulwadde bwe bataloga. Buli bulwadde omuntu asobola okuloga obulwadde bonna bw'abeera akuloze. Ng'oggyeko bye tumanyi nti ttalo biki, naye omuntu asobola okuloga obulwadde. Ng'oggyeko ettalo, omutwe omuteezi, obulwadde bwonna omuntu asobola obbukuloga n'olyoka okenera oli n'alowooza nti olina siriimu. Naye nga tolina siriimu nga oli muloge. Ne balyoka bakutwala mu ddwaliro ne bakolako sikaani ne bakukebera ng'obulwadde tebabulaba naye ng'omuntu omulaba mulwadde aggwawo. So obulwadde bwonna babuloga. Omuntu asobola okuloga n'obeera ng'omulwadde wa siriimu, n'obeera ng'alina kansa mu nfuna, n'ogongobala naye nga ddogo. Kaakati tuli ku nsonga za muntu atera okusumbuyizibwa kasikonda. Kasikonda oyo bw'abanga muloge ogenda kufunayo omuntu tugeze oba mukwano gwo, ogenda mufuna obeere ng'omuwa emmwanyi. Muwe emmwanyi 2. Bw'omala omuwa emmwanyi ezo 2 ogenda mugamba azigaaye. Bw'amala okuzigaaya agenda kuziwandula mu feesi yo. Bw'amala azikuwandulire mu feesi yo munfuna bulungi. Bw'omala naye ofunayo emmwanyi 2 obeere nga ozigaaya. Munfuna. Funayo emmwanyi 2 obeere ng'ozigaaya ng'omuntu gw'ofunye amaze okufuna emmwanyi endala 2 na aziwandudde mu feesi yo, naawe funayo emmwanyi 2 obeere nga ozigaaya. Munfuna bulungi mikwano gwe atawaanyizibwa kasikonda funayo omuntu mukwano gwo oba omuntu yenna yenna akuli okumpi agaaye emmwanyi azikuwandulire. Byagaayizza abikuwandulire mu feesi, abifujje mu feesi yo. Munfuna. Naawe ofuneyo emmwanyi 2 obeere nga ozigaaya. Emmwanyi nga nkalu, naddala enkalu. Bw'aba ng'olina mbisi tewali buzibu, naye nga kyandibadde kirungi n'obeera ng'okozesa emmwanyi enkalu. Kansubire munfuna bulungi. Gw'alina kasikonda ndowooza ekyo okitegedde. Kasikonda bw'anaabeera nga muloge tajja kubeera nga adda. Bw'anaabeera nga muloge. Oba si kyo gw'asumbuyizibwa kasikonda osobola okufuna kaseke kambajjo. Ogenda muyenga funako ebikoola biyenge obeere nga obinywa. Munfuna bulungi mikwano. Oba si kyo osobola okufuna katungulu ccumu. Funa katungulu ccumu osekule obeere nga onywa. Musekule beera nga onywa katungulu ccumu. Munfuna bulungi. Gwasumbuyizibwa kasikonda. Oba si kyo osobola okufuna ettaka lya muyizitasubwa. Muyizitasubwa ono azimba mu nju. Funayo ettaka obeere nga olimugola. Bw'omala odimogola liteeke mu mazzi beera nga onywa. Munfuna bulungi mikwano. Oba si kyo osobola okufuna emirandira gya muko weewumbeko oba ke tuyita akafansonyi. Funa obulandira bwa muko weewumbeko oba ke tuyita akafansonyi obeere nga obugaaya. Gwasumbuyizibwa kasikonda ojja kubeera nga otereera. Oba si kyo osobola okubeera nga onywa amazzi naddala nga gabuguumirira. Beera ng'onywanywa ku mazzi nga galimu ekibuguumirize. Munfuna bulungi. Gwasumbuyizibwa kasikonda ndowooza eddagala olifunye. Kasikonda ono ogenda kumbuuza aleetebwa ki? Kasikonda ono atera okujja ebiseera ebisinga naddala ku muntu anywa ennyo omwenge. Nammwe abanywa ebyokunywa ebyo ebiri carbonated. Naddala soda oyo. Abantu abasinga bafuna kasikonda nga alina essanyu lingi. Omuntu bw'akyamuka ennyo asobola okufuna kasikonda. Yadde nga abantu abasinga mu Buganda wano omuntu bw'afuna kasikonda tukiwanuuza nti
wabeerawo omuntu abeera amwogerako. N'abantu abasinga bw'alya ennyo n'akkuta emmere asobola ofuna kasikonda bw'abanga alidde nnyo n'akkuta. Munfuna. Ng'oggyeko eddagala lye tuyinza okukozesa, osobola okukola ebintu bino okubeera nga osirisa oba ng'ositoopinga kasikonda ono. Osobola okwebaka kya bugazi n'obeera ng'okwata ku maviivi go nga bw'ogasika ng'osika amaviivi go paka eno ku kifuba nga weebase kya bugazi nga bw'ogassa. Munfuna bulungi. Oba si kyo osobola okubeera nga onuuna ku ice nga nnyogoga ice n'obeera ng'omunuunako. Oba si kyo osobola okunuuna ku nniimu. Oba si kyo osobola okubeera nga osika omukka n'obeera ng'ogukwatirayo mpola nga bw'ota nga bw'ogusika ng'ogukwatirayo mpola nga bw'ota. N'omuntu okubeera nga alya mangu nga peesi gy'oliirako nga nnene ng'olya mangu nayo kiyinza okukuleetera kasikonda. Munfuna bulungi. Osobola okulya ku sukaali n'obeera ng'omumeketako sukaali oba n'omunuunako. Oba si kyo n'onuuna ku nniimu. Ojja kubeera nga ogobye kasikonda. Naye mujjukire mbagambye nti omuntu afuuwa sigala aba n'emikisa mingi egy'okubeera ng'afuna kasikonda bw'oba ng'oli mufuuyi wa sigala. Naawe omunywi w'emmindi oba n'emikisa mingi okubeera nga ofuna kasikonda buli kaseera. Omunywi w'omwenge ojja kubeera n'emikisa mingi okubeera ng'ofuna kasikonda. Naawe alya ennyo ntegeeza nga olya mu bwangu ng'olya nga gwe bagoba. Naawe ogenda kubeera n'emikisa mingi egy'okubeera nga ofuna kasikonda. Okubeerawo nga weegaayagaaya mu kifo nga mu kamwa temuli mmere naye nga weegaayagaaya ojja kubeera nga naawe olina emikisa mingi egy'okufuna kasikonda. Kasikonda ono omuntu wabeera stressed ng'olina stress oli mweraliikirivu osobola okufuna kasikonda. Naawe okubeerawo ng'okyamuse nnyo ng'okyamuka nnyo ojja kuba n'emikisa mingi egy'okufuna kasikonda. Emmere erimu kaamulali omungi naye eyinza okukuleetera okubeera nga ofuna kasikonda. Ebyokunywa bya naddala soda oyo ebyokunywa ebiri carbonated bijja kuleetera okubeera nga ofuna kasikonda. Munfuna. N'embeera y'obudde okubeera ng'ekyukakyuka naye eyinza okuleetera okubeera ng'ofuna kasikonda. Okugeza obudde bubadde bunnyogoga ne bwokya ne bugira ebbugumu ne lijja, embeera eyinza okuleetera okubeera nga ofuna kasikonda. Nammwe abali abafuna gye bayita abdominal surgery abalongoosebwa wansi eno wansi nsaawe w'ekkundi awo bw'oba nga baakulongoosaako naawe olina emikisa mingi egy'okubeera ng'ofunafuna kasikonda. Gwe nayo leero ng'otera okwegaayagaayo olya chewing gum nakufukira chewing gum naawe ojja kubeera n'emikisa mingi egy'okubeera ng'ofuna kasikonda. Nammwe be babeera bavudde okulongoosa abava mu theatre nga babadde bakubye caliform ojja kuba n'emikisa mingi egy'okufuna kasikonda bw'oba nga waakamala okuva mu procedures ezo nga baakamala okulongoosa nga bakubye caliform. Mu nnaku eziddaddako awo ojja kuba n'emikisa mingi egy'okubeera ng'ofuna kasikonda. Mmwe abalina endwadde z'obwongo naawe ojja kuba n'emikisa mingi egy'okubeera ng'ofuna kasikonda. Munfuna. Nammwe abalina kansa ng'oli ku treatment omuzungu gy'ayita chemotherapy ojja kuba n'emikisa mingi egy'okubeera ng'ofuna kasikonda ng'oli ku chemo omuzungu ky'ayita chemotherapy ojja kuba n'emikisa mingi egy'okubeera ng'ofuna kasikonda. Mmwe abalina obulwadde bwa kidini ensigo nga ndwadde naawe emikisa gy'okufuna kasikonda ejja kubeera nga mingi. Abalina anxiety obeerawo weeraliikirira tomanyi oba kiki ekikweraliikiriza naawe ojja kubeera n'emikisa mingi egy'okubeera ng'ofuna kasikonda. Munfuna bulungi mikwano. Naye mu byonna nga seerabidde kino nti omwana omuto bw'abeera nga akubiddwa kasikonda oyuza akapapula n'obeera ng'omuteeka mu kyenyaawo n'okassaako otuzzi oba otulusu n'obeera nga okateeka mu kyenyi kye
Kasikonda ajja kubeera nga agenda mu bunnambiro. Munfuna bulungi? Bw'oba ng'olina omwana ng'akubiddwa kasikonda nga muto, yuza akapapula nga katinitini, osseeko obulusu bwo oba otuzzi obeere ng'okateeka mu ffeesi mu kyenyi kye. Obeere ng'okakwasa bingi nti kajja kuba kaliko amazzi, kajja kubeera nga kakwatawo obukwasi. Kasikonda ajja kubeera nga agenda. Lwaki sibakomye awo? Mwebale kumpuliriza. Temwerabira okusubscribinga. Mbeere nga temusiba ebintu bira birungi bikyajja mbeere bulungi mweraba. Naye nga temwerabira nti mbagambye nti kasikonda ono asobola okujja n'akumalako eddakiika nga zizo n'abeera ng'agenda. Naye kasikonda abeera ng'ali consistent. Nga takuvaako buli kaseera obeera osikondoka. Ng'omanya oyinza okuba nga olina ekizibu mu mbeera eyo. So, gezaako eddagala lye nkugambye obeere ng'olikozesa. Munfuna bulungi mikwano? Oba okwewala ebintu ebiyinza okukuleetera kasikonda. Mwebale kumpuliriza. Temwerabira okusubscribinga. Mbeere nga temusiba ebintu ebirungi bikyajja mbeere bulungi mweraba.